nemutambula nemutembeita paka wa paka kunsibuko wakuba bwe mwalese mulwadde tali mu mbeera yaki naye nsanyulikira abagenyi baffe bano kulabikanga nabo batuteereddeyo nnyo akabe kwe tukuuma ne tubeeranga tetutuuseeko ki naye tusigale nga tuli bwe tutyo tuleme kweyawula ate twagala n'abalala bayingire ekibiina kyaffe kibere nga kinene kikulire ddala bulungi awo tekinnabakola ki kinnakula bulungi kitandika butandisi kagamba kiringa bw'ozadde bebi otuuka omutambuliza kiba kiki ebbanga liba litambudde weewaawo nsimidde ddala bagenyi baffe abazzi mwenna ne maali yaffe eri awo n'endala ziziri nakiki kiba kizaamu ki katonda abankumire sina bigi byakwogera naye mbeebaza byonna byemukoze eki byemukoze weewaawo allah abankumire